Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngambe bweza, ngambe chiko. Ajati obweza bujja, obweza omuntu obugamba omuntu wonna wonna wonna. Achivinze ekintu n'anatero kya kivinga. Fenga abaganda tugamba bweza. Okay. Kale katutandikire, katutandikire eno yonna gye tudde kuliko omwaka. Mwaka naguyitamu. Nato omwaka bana isagu kulika. Omwaka nogo sigwali mu bizibu. Mm. Bidyawo. Mm-mm. Sijja kuganti nagukulika. Yee. Kuba simanyi guno bwe gye tugenda kukola ki. Omwaka gwatufukira omwaka ogwo abantu banjawo bajja ichuli bali. Mm. Mm. Tusagaga nti ngukulise. Kuba simanyi guno bwe gwenda kukola ki. Wabula tuli mu basanyufu nti alhamdulillah tuli mu guno omupya. Taxi wa dawa ngo badde otubuzeeko. Okubula wa. Mberamu. Mberamu. Bera yeyo mu ndongo ne tu performing awano wano wali wali aja tugwetobera mu ndongo abe ndongo bandaba ndo yimba ndo yimba oba ndo yimba muzikiti ngajota ngajota jota cha ndaba nenga jente kedo kubera mbera yo eh ale kiyara aja timwaga ne mufuna smart tv kadi mubera ku tv za bazungu ade siri yo mbera kuzine za ferokolo eh okay. Pauli dem masa uje bujja ko genda na UK London ajati twakava Dubai tuchatambula wanji insha Allah kuba tumanyi bintu Allah byaba tegese eh tumanyi kuba tupanga na yapa akayimba abantu bagamba kakubye katopinze chats ajati buliwo ko romulimu nga gugwo natoka kamukake kiba kicho omanyo kuyimba kulinga kuyiga kuvuga gali egali bojiiga egali boji imagine nganga eri atoswa yimirira yokka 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 tisobola chokate boji tula ko nojisota nojivuga etambula negenda nati ekikwe unsate kuba kigwo atenga ya mipire emeka ebiri kati okuyimba bwe kulindi bobanga cheche kicho oja no gamba twazaliwa kuba rumya mitwe ne bagamba yoyo wafu eh budde bonna nga kichoto chikaka taxi oli muyimbi lecho tuchimaine aside that chechirala chokola abantu bagala kumaya from the horse's mouth bichi byo dealinga mwenda kuzino nze nkola nkola busubuzi alisenyi nkola busubuzi kubanga jebuliva na jebu enkana oteke doku bango ina product oteke doku bango ina service provider kusobola okuachivinga kubate wabato li service provider atu wabono wabero chamu trade kubanga ate trade ye business so nsubula mbeidamu jimusajia mkozi nkwa lila mubendeyo kwa lila mubendeyo inaba kama bange nange nina tebe tukola nabo ngandi mukama wabwe osubula bichi akalango kaise okubwere omanyi waliwo akalanga akajanga indisi guys omanyi nali manyiri ulidagala lyanga to baliita kiwi kumbe kiwi yechi kiwi mulala kiwi brand zinali manyiri bulidagala lyanga to baliita chi kiwi kakati kumbe eliye basushai kiwi company era sisu era nsubya olini bwako dagalenga tatuka gundi yakoze kiwiwe kakati kamberenga kiwi sija kweranga banonye that's what ugamba oli mu gold oli mu mines ye mubende nenga oli specifically mu gold omanyi wanotujina industries nyingi ezimunga anto nganto nyeza akajja kati mining industry mu Uganda nto inyo in fact sina tulina ba miners batuyita ba artisano mu luzungu lwa mwe aja ati olunyanyi mbe mayitse rumanyi bulungi batuyita ba artisano kati tukolanga betusoma tuyige tufuke ba miner kubanga egwanga lya ferino line ebintu bingi naye olw'okuba tetumanyi
we sango lumu we misuse zebe na we exploiting ga bingi so tuchali ku mulimu tusoma tuyigira ku mulimu era ndi muyizi ate sina position oli muyizi mu gold ndi muyizi kubanga sina mu position eyo sinze njogerera mineral department eyo eri sector number ina nabajikola ki na ina ni ministry ewedde emirimu mfuna bulungi kati lero bwena njogerera nja kubanga azoku wa statement ku police kubabo weta kwataganye neno obovumaganya police Bashito gala abantu bamanye ebya gold ngo oyita bali chichi sikwa gala abantu bamanye wabula chemanyi tekimatiza kumanya ndi muyizi chemanyi kwa kusoma ku gold anti bobera ngo olimu student kusomero ate gweno olokubanga tatawo examiner bojano gaka na watu setting ebibuzo nkakasa obeera mu lugendo lwa abagendo okugwa olokubanga tatawo examiner ngo kyali muji tegeregeza nti kuo setting ebibuzo nawe ero boy not tule ebibuzo Daxi batu gamba je buvudde ka omuno wali musubu zinengo subula scrap scrap simusubula ngako subula ku scrap unze atinze yayiganyanga abana mu kikomera waite mtu wala katanda kafe lelelele atinze ubule scrap gwe ngamba nti motoka eliwaka obei gweddeko no gamba zino parts zikadiye ne kanzi subula tokolanga ku mulimo spare parts zimanyi nabo bezi bakwano banga bemanyi bazirimu naye nze sizikola ki sizimanyi emirimu nono je manyize nga atemirala ndi mirala nyo aine ngoyo musomye kati oboli awo wendi siwabi bakubanti sinaba kutuuka wendubirira kola ki wendubirira kutuuka nchali atzano nganze ninga nkoze ku mirimu mingi ne mirimu miranji kule yumba ne bannange tusubulawo kasoli wafe tuka aka tulinde be tuke mu lukumi tujja tundanga wa lukaga obadochi mind wa lukaga mbera yeyo ne mu byennyanja omuntu ja kusaga atubale mu byennyanja ateka tyaganywa tuogerako bakubandi byennyanja jo mu limo gwa family naye ate gwadda muke mabega soka tufenga abana baba bagubeeramu tujja ntwe kwataganya ndabe nga tugusitula emirimu gyo tugamba gy'abantu obwongo nga bugazi nnyonyo Daxi omuntu bwakulaba ebintu byozannya Daxi oli mukwano gwange sikuvoola lwakuba nti kati nze nkumayi naye omuntu bwakulaba alowooza oba oyina naromaindi olisharomaindi kwegamba toyina nnyo toli muyiiya nnyo olunaku lumu nali ku graduation ne bagamba katuleta omuyizi akoze obulungi baita omuyizi akoze obulungi ng'ali mu kinu nga aina obuviiri kati profesa Nawangwe ali Makerere kati yali azize ku university yaffe n'agamba ono omuyizi yalwala kwashako gwe mu ng'amba olw'okuba nti enviiri zange zaaliye yalowooza oba baazizaala bwe batyo neewunya yafuukira profesa atamanyi nti omuntu asootintinga enviiri so tebifala n'abifuna Okay. Ebizere bizingo omuntu afaanana ky'omulaba kungulu sikyabeera munda. Kugamba okusinziira nange waliwo abantu abamu be ngamba ndiraba abamawulire ng'abana bakola mu radio. Omuwulira ng'ayogera ogenda okumusanga kasajja kali awo noga tebulijjo yoona. Kaye kabeere Yesu yennyini. Ani yali asuubira Yesu okuba ng'afaanana bw'atyo? Yesu amulaba. Ati tumumanyi. Gwenda ba ku bipande si y'oyo. Tumwa simanyi zenange daba filimu wena filimu yaye. Zena Yesu gwenda wali ku Christ the King yao wa kibumbe bamukola ina 6 park aziti era abantu bafukamira awo. Yuyu mulaba wali ekibumbe ki? Ku Christ the King wali. Togamba Yesu yali wa 6 park. Ku Christ the King bazi mubumbirako. Simanyi wabwe yali. Nabi Muhammad Yesu mulaba ngakote yali na kifana. Na Yesu ye kifana nchecho. Baby Jesus le gwenda bane ku motoka nga bamutimbye mumanyi musajja muzungu aina maso gabulu enviiri ze ziri bwezi waliwo musambi w'omupiira gwafana ebiseera ebyo bali omuta gatuso afana na bwatu gatuso Yesu
Daxtoku vye nyo. Tinochi. Yesu kwenda wa mfilimu ya Yesu. Wajira kwa filmu ya Yesu. Fii, wafe nitu wajira wa nganga ya abuwaze. Ngira wajira tamuchitundu kukurisimasi. Nitutula tulabe filmu ya Yesu. Ndajira webinundu tojimanyi. Kati wa mumanyi. Hii. Ene kubipanda abako. Urumba mumanyi okubanga akuta akaliga wano. Tomumanyi gwe. Aiche kipande cha bei nyose abantu bakigula. Okay. Ne makaga ga mumwechi, ne ma office aga mumwechi. Echa Jesus. Haine mviri wezi. Haina maso ga bulu. Bwato gatuso bo yali afalana nga asamba omupira mu timu ya AC Milan. Oroza Yesu yoyo wadala. Yoyo yenyine wadala. A kane kambere mu ndowoza je basiga. Mu ndowoza je basiga bagamba yoyo. Okay. Ne namala nenda ba yazanya filimu ya Yesu nga yeyogerako banange siyeze bane mulekerawo okujja okunsiza kale ne ngamba bana abaana abatadde kunnono babadde ki soyinzo bagamba abakikola bebali bakivinga kibali bayagala ebiseera ebyo bakivinga ne waliwo ababuuka na njoza enteekateeka yaabwe bwana mapera ne banne Mapela beba chikola. Atesi beba ita kuna vomisa ni. Hmm. Eja jino tuwa katuli historian. Ndi historian. Bwe manso mye. Hmm. Mapela. Hmm. Ani nange na yate mbala nensome vila. Mapela. Beba misa ni habari itachi. Okusomesa waniki. Yesu. Edini. Ila ni baba gama antibota sinzoyo. Mukama akunyigiti. Hmm. Kakati atenze manyinti bwe mbanga. Manerenda wajie wange. Nengori agabaloni mumanyi. Mba seta agamanerenda. Wachi mba sigende woli agabida dalaloni. Mwemba mmanyi katonda. Umwana we mbandi na mweba zako mweba za. Nengenda nensinza ye nyi katonda. Basi inakusinza mwana we. Okay. Ata abakola gundi. Abakola filimu. Boba gamba chikubanga mapera yaleta wani. Ati ate baba akola filmu. Wate kama chifani. Mani bagamba akana kuko. Mani bagamba. Abaganda nino ba ibintu wino bali babi yogeda. Tula kwa fititu. Tetu. Ntigira ya febi nitu ndala. Mm. Bagamba akana kulia kaa membo. Ususa kakolachi. Kalabu. Ususa kasusa. Asum. Na ukasuka neka participating amu kususa. Nenga golo ya kulia achi. Ya kulia. Ya kulia membo. Gwewe wola wa filmu ya Yesu. Ekulo oze santi nino. Yaliko director. Niyenge yo filmu zate ya ina director. Ya ina. Ate yo filmu okumayanga ya ina ichigende liruwe cha amanyi. Muntege ila yange entono. Yote ina bugambo bwambuka. Obwabagiza nnyo. Zino zonezi sigade zino bugambo. Kasti jo gambo. Ozabali wera bidoteka o kasti. Bali bakimanyi waluwa abajjo okujja babuuze bibuzo ngevu. Nebagiza nnyo nebagireka egwawo. Yegwa baraga bifananyi. Awo Yesu nagende kapera na umu. Nasima abantu be. Kati Yesu weyolekerawo. Kati gwengo omumanyi era ngo munadini ku side yenzikirize eri endala kicho kiche wayiga era kicho inzo okogera ku mbeera ngeyo. Mbebaza era mboza ayoza. Teteka yabo yakola. Basiga byabala bakungula. Ya kukula. Baku. Muna angeno enseno jola ba. Bantubangi nyaba zene biwaga mkatonda. Olumza jomwe ya umbe ya tebaita Titanic. Bamu gamba na yobu umbe ya ato. Na gamba anti katinolie mumbi. Neka zonata sobra dibiza. Ha. Negunogu waka Titanic. Lufumo. Kala bantu banji njaba zebe wagamu katuonda wibatu. Baka manu gamba, guwa bindeso bikubuza. Newe anaba kutuwala speed siri iyo. Baka manu gamba mkatuonda ya Zara. Elu mwana weyoyo Yesu. Atenu wachio gamba bana natuwala speed. Omuntu wa opinioni, kusinzira kuchoma njine chola bje. Nechosomye. Enesimu nange tambuli ya mkulela na kulelua. Mkulela na kulelua. Heri ya wakulela ajati. Kati ya wakulele sawe no balela. Kubango batu wali revyo kujia ni sukari. Kati guo balela. Hira mama wa sotuka na kuita mama.
kalani nawo ina baby go wazadde omulera agina tuka mutabani wakulere ngebirungi bena yabikuletera kinzira kunderaye kati nange munange abakulu abansinga nsobola obbalira mukumanya okusinzira ku myenzi z'ensoma n'ebyenzi z'endaba. Qur'an egamba walam yaridi walam yuradi kufuwan ahad. Qur'an tazara tazaribwa era ali omu wannamunigina siwe guli Qur'an n'ate nze simanyi yawandika Qur'an wabula Qur'an bigambo Allah wakulaki bwayogera simanyi yagiwandika oba yagipublishinga funa bulungi era wero bwenjogera mba nerimbise tazaalibwa tazaaye takulaki tazaalibwa tazaala era nga osobola okiraba nga kituufu kubanga ekitasoboka nze kyemmanyi mu ntegeera yange Katonda kufa tiddi bali mutubikira tokisuubirayo tulalikira kumacya nakubikira Katonda tokikola ki tokisuubirayo kati fe mu science bwe tuba tusoma enjuba enjuba eyo gyolaba etuyina waliwo omusajja gwe bayita Armstrong tumwenyumirizaamu eyagenda ku mwezi the first man agenda ku moon ku planet eyo Armstrong waliwo lide agenze ku njuba waliwo leka agenze ku njuba taliyo kati fe mu njuba mu science bagiyita GNR the giant nuclear radiator. Giant nuclear radiator. Kati yonyini wayo wabanga ya jite ikau. Nemulisa ne munyumba jo gade misana nti obo sobolo laba. Obo mugira agira nyakuchi. Obo mugira agira nyakuchi. Aba tagira agira nyizi wako. Yata wa mkubaga nyako bido uzu. Kabiri jajawu tamwegazu. Kabiri jajawu yonyini nyini. Kwa jajawu muwanda buwanzi bigambo mukamwa. Kugamba mambo tamanyi Katonda. Jajawu amanyi Katonda. Kubanga kebere mandu angeze kumutuwe gamba dunda alunda dunda yaani. Okay. Jikatonda. Emu manyi. Yedha li mandu ayitanga ko Katonda. Sijira vanga yu. Ajati. Ye gambi binene nyo. Obi ngambi ya nani kebere manyi katituwe yeyo. Yeah. Daxi. Omuntu akumanyi watunyonyola ko ku history yo nga wali eri eri mu babi bebayite gali bano banakusula kino nasula kiri kitufu na isagala bagamembo mpayiriza anedda omanyi omuntu akyasinze okubeera omubi ye muntu eyegana experience obulamu bwe tubeeramu buno experience chovola boluna ku roziki bwa mu busiramu tebate abantu abanyi bwa kyabasiramu tebate bagana abantu okkaaba obulamu omuntu bwabaddemu buba bwakujaguliza ebbanga lyabaddewo tebatu kyetaagisa kumukaabira oke lwakubaba wadde aba abalumye nti aba abalumye naye kuba kumukola ki kumujaguliza obulamu bwe kuba wano wetubeera tetuba na nteekateeka yawo kujjawo bw'oba ova mu lubuto lwa maama wo otuuka wano okaaba niba otakaaba bakusuna okaabe kitegeeza gy'ovudde gy'obadde oyagala naye gy'obudde tokyajjukira kiriyo amazima teri ajjukira munda bwe yali ne tutuuka wano ne tuwoomebwa obulamu bw'ensi tutwagala na bbuleka ne tulumya n'abalala mu bulamu bw'ensi buno bwe twajjamu nga si nteekateeka zaffe ayi ne mu kuvaawo okwa busiri ba nteekateeka ki yaffe so tuba tulina kucelebrating ekiseera ekyo kakati nze mu bulamu obwo nabeerawo n'ebintu bingi bye nalabamu nina okufiirizibwa kungi kwe nalabamu nani nana okuyiga kungi kwe nakola ki kwe nayigamu munnange nno ngabwe njo kugamba nti okumenya amateeka kya kirowo kiba kirowoozo kya muntu abeera omu era bwajja akisigamu mmwe olw'essuubi n'ebigendo byamuyina common goal egaali eyo gy'olaba simbi simbi mu kirowoozo ekirungi sinki nga kirowoozo kiki mu kirowoozo ekikyamu mbi nnyo kuba zizaaya ne zisikiriza kakati gw'obadde okimanyi nti no ne gavumenti etufuga yayina eggaali
si chimanji. Eh. Akulembera amagye bamuyita commander in chief. I know. Bamuyita commander in chief. Abane ba major ne ba brigade ya ne bani ne bani. Na abaguze ekirowoozo. Tugenda kuwamba government. Nibagamba really tugenda ne bagenda mu nsiko ne bakola ki? Baba ine kisibozo kitya? Ne baba nomuki? N'omukulembeze leader abatambulirwako ensonga. Kati ne kino bwe kiba, lwakubanda kino kyo kiba kya birowoozo olumu ebito. Olumu ebigendererwa ebitono. Ebisobola ate okuzikiriza ggwe. Kubanga bwe mbeera mumenya amateeka mu babangi, ebyo mufeesinga amateeka obeera omu. Bwe mba mumenya amateeka mubeera mangi. Mubeera bangi. Bobo fesinga amateeka obeera omu. Bwe mubeera mumenya amateeka mu babangi. Bobo fesinga amateeka obeera omu. Ye advice jobawa. Okukujukiza. Bwe mba mumenya amateeka mu babangi. Bobo fesinga amateeka obeera omu. Obeera otya? Omu. Etteeka lina ekintu kye lyesigaliza. Etteeka lyo terivaawo. Gw'obeera w'oli era n'oli despising n'olirinnyirira n'olikola buli kimu. Naye terivunda. Alikulinda olisisinkana. Ate etteeka okumanya nga liri az'amaanyi. Likujukiza gw'otandika nti weeriri kati gwe n'olinyooma etteeka bwe lijjayo obuufu lizitowa okusinga ekikolwa ky'oba wakoze. Ki ky'oyinza obagamba byonna obyogedde naye buli omu si buli omu nti ategeera mu ngeri gy'oba. Nnako abasajja benali benalabako kati omusege nendo za sobi gwe bategedde ennyo. Leero taliwo. Leero wali? Taliwo yafa. Oloza wiki ejja inako wali? Takola ki? Kati ekkubo lyaffe lyerimu. Fenna fenna tugenda kukola ki? Wansa. Ogenza otya? Ogenzo ki? Ogenzo otya kikulu. Kati baganda bange njagala kubagamba nti nno bujje tukoma okunyweza ennyo n'okulemezaamu. Oli omwana ayokya enzigi z'ekkomera tawummuzangako werodingi. Tawummuzangako ki? Werodingi. Bagamba asiika obulamu. Omukono takola ki? Tassa. Wasizaamu bw'ati bisiriira asiika obulamu tassa kakati nno n'obumenyi bw'amateeka tawummuzanga tabulanko kifo w'abassa kyokka ekikwewunyisa nti obeera omu era ogenda omu era abantu obaleka bw'omu. So kati baganda bange tuba tuzimba dream eggwanga lino libeetaaga bonna eggwanga lino libeetaaga buli muntu yenna ba buli muntu yenna yina kye yateekebwa okukola ku nsi kuno era aba ayina omulamwa gw'ateekeddwa okukola muki Katonda waakerawo n'agamba akateera oyo kamuteeka awo papasi eyo tuyinza ogifiirwa mu kiseera ekitannaba waliwo abantu abava mu bulamu nga tebannatuusa. Wadde nga tugamba zonna zibantuuko. Tugambe Abawarabu bagamba eyo ajja aliyo. Ne waliwo ate omuntu ava mu mbuguni nga tannatuusa. So njagala buli kintu kyonna kyetuba tukola tubeere nga tumanya nti teriyo agejja kusinga tteeka. Kabeere eyalikola. Kumanga etteeka lya buzibu eyalikola yennyini. Naye limutwalira. Limugombamu ogwali. Batuvuddeawo batunaatera okumaliriza eki bannange bweza
Weza ubeera bwa mukasa abalongo n'abaana. Okay. Kuliko okuzaala abaana bannange. Muwala na mulenzi, balenzi, bawala bokka. Ajati. Wanji. Ndi musajja Muganda. Nze Ssebunya. Akati nonno fe wano ewaffe baga nti wazadde abalongo. Era ogamba bweza. Bweza. Tochejjaako. Okay. Yato. Neoba tobazadde mu buliwo ne wo bazadde mu buliwo. Tochikola ki? Tochejjaako. Abamu basobola okuba nga balanzi. Nga bakulanzi. Nga bakulanzi. Nga bakwagaliza to bagizo bagoba. Abalongo buyi. Kufuna kwa amaanyi. Kufuna kwa amaanyi. Eranze kufunye nnyo oba tonnafu. Eranze ekyo kiwala. Eryo ddala. Ne oba tonnaba kubafuna ne baba kuwa. Bwekyebaze, kyebalize. Niwe oba obafunye. Tokubekweka. Kyebalize. Kikole ki? Kyebalize. Era okisiime. Kitiibwa kyaki? Ky'amaanyi. Kati ajati, onagona amawulire gye wagajje, oba ludda wa, njagamba bweza. Kubanga, kiba bakweka. Webali tebaliyo. Ajati. Okay, wanji. Abasajja Abaganda balimba. Twandifunyemu olutula lw'abasajja Abaganda. Ebigambo ebimu ne babimulungula. Tugenda kuzaawa nga tulaba. Nazzikuno ng'abalongo tebakulira bweru. Era bwe waabwe bali. Ojja balaba. Bwe waba weebali, ojja kola ki? Bala. Tosobola kunama. Yate kye kiba kigaana. Ojja kubalaba. Bwe waba weebali. Naye saawa nti twagala tubamanye nti weebali. Ani sinyinza okuzzaayo ate omukisa? Osobola okuzzaayo omukisa? Naxi. Kyali kigambo, ye yafuuko ki? Ebyadda. Omwana. Okay. Bible. Kyali kigambo. Nekifuuka omwana. Okay. Momo ali atya? Ali bulungi talina buzibu. Ali fine. Ate abaana. Obadde okyatugamba. Abaana benkuuma. Nedda bo obadde otugamba. Daxi. Nga tuzze mu kwebuzaabuza na kutubuulirira nnyo manyi. Daxi oli motivational speaker. Gy'okimanyi? Siri motivational speaker. Siri motivational speaker. Motivational speaker yagamba bannange mukole, bannange mulaba, natandika n'ente bbiri, n'enkola bwe nti motivational speaker abazaamu amaanyi. Siri motivational. Abatabikola? Motivational speaker kigambibwa nti 75% baba tebabikola. Okay. Baba tebabikola. Abo bonna ba motivational speaker tubamanyi. 75% baba tebabikola. Nze siri bwe ntyo. Nze nsharinga birowoozo byange namwe olw'ensonga nasirikanga nnyo ng'ate ebimu mbeera mbiraba. Tekisaana. Olina okusharinga ne banno. Taxi. Abagamba nti wazadde abaana babijjo. Abalongo. Ajati. Gw'omanyi abantu ebintu bye boogera nga tebiriko mu byonna amagulu wansi w'enjuba wano. Mwana gwe si buli abadduka emisinde embiro nti bye bawangula emisinde. Abantu bateekeddwa okwogera kye boogera. Ate bwe bakwogera ng'ekintu ng'ekirungi bw'ekyo. Mwana gwe sanyuka, jaguza. N'omutima ogujaayana gusse osanyuke. Bo basobola okuba nga balanzi. Mama ali atya? Lwaki omutukwese nnyo? Tetukyamulaba. Buli mwateekanga naye obufaananyi, Valentine shoot, birthday shoot, surprise ne mumpita. Si ne mukola ki wabula ne mumpita. Naye temukyampita na kumpita. Bw'oba otya omwana wo okugwa ekigwo tomugulira kagaali. Bw'oba otya omwana wo okugwa ekigwo tomukola ki? Tomugulira kagaali. Kyokka ate oba oyagala omulabe ng'akavuga. Kati mugulira kagaali kateeka awo zibiriza. Omwana akagali akakole ki? Akavuge. Olw'ensonga amawulire akiri mu kyo kiri bwe kiti amawulire gaaliwo okwo wano. DaxKartel akoze bw'ati, DaxKartel ali eno. Momo agambe bw'ati ne baawukana lererere.
mugo kudingana ba tegali manji anti tebali banji wajomu Kati ebiseera ebisinga omanyanga nnyo ekyo nti omanyi ebitundu byaffe bye tubeera mu birina olaba ekifo kye bayita bwayiise abantu bamanyi bwayiise kitegeeza kinaabatuuze baayo bwayiise tebukola ki tebuyooleka obwayiise tebukola ki tebuyooleka kati bw'olabanga ku kintu ekikyamu mu mbeera enkyamu ofunangamu ekyokuyiga twafuna ekyokuyiga mu mawulire kati mwasalawo mu keeping of the camera waliwo olumu ekibate kisaana oyinza okugamba nze nsizo bannange nze nsoose okunoga omuyembe ng'abantu baanozedde ebisero naye nga balika eri bafaani abadde basuubira okukongratulatinga noleeta ebirabo by'abaana nga tumaliriza nga babuuza Nakabwera ali wa Salongo tumusanzeewa Abalongo tugenda bamalira wa byonna kiki oyinza obbalekera balindirire oyo ennyini nnyini gye yabagambye ajja kubategeeza Mwenye kugamba n'okutegeeza. Omanyi eyagambye ayagambye asobola okutegeeza. Omanyi okugamba n'okutegeeza bya njawulo. Kali wano gwajja ti oli mu bagamba. Enja bategeeza. Era ne yabagambye bonna ajja kubategeeza. Akatalekeka. Bannayuganda ensi yaffe yeetaaga ffe. Ebintu eby'omulamwa tubiweeki? Yine bannange. Tubiwa obudde bitayina mulamwa. Ebintu eby'omulamwa tubiwa obudde. Ebitayina mulamwa tukole ki? Abaana tujja bala. Kalubeere lubuto. Lukula luddawa. Luba ludda ku mugongo. Maso ku lutimbe. Nange ndi musajja kwaki. Sanyusa n'okula bakwaji ati. Atebwe wa zaala mu ku mwana. Omwana Salongo munnebalize. Salongo ki? Omwami. Okay. Omwami we wantu muyita Salongo. Omumanyi. Yajjako naposa. Munnange. Nze nakuyita ekibuli gwe tompitanga kakati bwabanga wali apirawo nga siri. Salongo munnebalize omulimu gwe yakola ogwo. Mulungi nnyo kuba ezadde lyaffe eddungi ndirabyeko ate akutadde ne mu shape. Ne kaskini keko. Eri abantu azaala omwana ate n'atabuka butabusi n'akaddiira woni naye gwe ate ozze bujja kale tulina okwebaza Salongo. Amina. DaxKartel.